saba Allah subhanahu wa ta'ala akwanguyirize obukulembeze bw'okutte. Wano wali ono bangambye nti ye musika era nga nze sheikhe w'ennyumba sinze nonda abasika, njagala abamawulire bakiwulirize. Bangambye kitegeeza abafamire tuba kuli abafamire sigwo bagamba nti mulonde gundi ate tobana mu lukiiko lwabwe. Ne baba alonze omwana ono yali mukwano gwa sheikhe, omwana ono yali mwana wa sheikhe ate nga mukwano gwe. Bangamba nga basula ku kitanda ekyo mu kisenge ekyo nawangala n'omwana wono nga mukwano gwe. So Allah subhanahu wa ta'ala akwatireko Anwar omulimu gwakutte. Twafunyewo okubagana waliwo abantu abakola ebintu ebyabwe nga bo bimwawulidde n'ebyo byeffe tetubimanyi era twetonda olw'ekyo. Omusika wa seeka n'omuzaata ekiseera kigenda kutuuka taliiwo. Omusika bamuyita Amujadi Sesanga ali bweru ali mu Amerika. Tumusuubira okudda mu bbanga eritali gwanvu alagibwe tusomeddwa bamuseeko ensi yonna emukole ki balage balabe omusika wa seeka n'omuzaata bate omutuufu. Kakati kwennukwe kwatirawa ate naboogera si bafamire era bajagamba nti akasajja ako manyi wampita akasajja akasajja ako kataddeko omusika kabula nga naakasajja siteekako omusika gwe batulaze gwe tuteekako ate nga ne bafamire weebali. N'olwekyo omugenyi omukulu ajja musabira edduwa ate kino ajja kikuluthumu nkugamba njagala olw'okuna olujja ekyo kiriko mpaza beyanza nnyo okuba nga mukadongo omusika kintu kyamaanyi nnyo alhamdulillah era mbasuubiza nti dadi siri muswaza bano siri muswaza mwena siri baswaza inshallah. Assalamualeykum. Zeno nnyina okukkiriza nti ensonga lwaki n'ekitiibwa ne memory ne legacy ya Sheikh Muzaata erwanyisibwa era nkakasa abali eyo abafumiitiriza ennyo mu kiraba nti waliwo effort esangulawo legacy ya Sheikh Muzaata bagijungulule so that ebigambo bye yaleka nga birecording abantu naddala abavubuka abato bwe babiwuliriza aluzinge credibility. Sheikh Muzaata yayogeranga oluvannyuma lw'ebyaliwo ku Saturday n'ebyabaddewo olunaku olw'eggulo we mpuliriza ebintu bya Bobi Wine nembaako ebintu byendowoozaako ku lusuma ono yandibaamu akantu akaki bwetunula edduwa yabadde ekigoogwa buli bantu balagijako baabadde ekigoogwa ku lusuma teyabadde kigoogwa yabadde wa Kawempe omanyi eyawukana ku mugenda efuuka kaasa lwaki ku lusumi ebisaawa yabeera ku opposing side buli kiseera kale tuganye bamugye mu nyumba atuyinza okuba alina omwana omuto bitegeerekeka naye lwaki ku lusumi ye buli saawa takwatagana at some point na balala ekyokubiri ku lusumu position eteekako omusika ajijjawa era yefamily erina kufitina ku lusuumu neyeterako n'omusika. So kino kiddayo eri kuddamu okulowoozaako olowooza ku bintu byakyagulanyi n'obirabamu kakaneggusa by the way kubanga omusajja gwe twali tulabanga you know ali responsible owamaanyi mu ggwanga ino tutandika okubanga kati n'obusika bwe tutandisa obusikaasikanya taata we agamba omusika mulala ate n'omukyala ateekaatadeko omusika omwe tugenda tumaliza nga credibility y'omusajja ow'obuvunaanyizibwa tugenda tugikola ki tugibuusabuusa ani aba afunamu ebyo siyenda kuba gavumenti saawa zino sindi bamukubye embaga bamwanjudd'okwanjulako omuwaki yamaze kuzaala yadda ajjudde nnyo bambi naye ate munange sindi yanyumidde awo sindi waffe oli ali fresh teyandiseemuko n'akola bino ebya siteyi n'atukola ekijjobi anyuma kwata ofugaadi anyuma omusajja yamukwatidde awo ofugaadi kandi shibe saa zino ng'afuna omusajja amwanjula
tumukwatira ku ntebe yaba muzitoya inasoka muzitoya ngatacha ina mani ngakamuwe okugutukusa ku ntebe yaba.